ఏంటి రిలేషన్షిప్ బిజీవు. Naye ninendowooza eyange nze nga nze bw'oba wava e Uganda n'ogenda ku kyeyo relationship ng'egaanye, ebimu ku byakujja buyinza n'okuba nga bwali busungu, nga omwagalwawo alina kyeyakola ekyakunyiiza, oba omwagalwawo alina ebintu byali takola ebyakunyiiza. Ennamba esinga nno bali ku byeyo lwa nsonga za relationship. Waliwo ebintu byali tatambula bulungi. Omwami n'agamba kagenda akole, oba omukyala n'agamba kagenda akole. Bw'otuuka ku kyeyo, munywanyi, bw'oba tosobodde kubeera na mwagalwawo oyo gw'oli supposed kubeera naye, siri kansala, nkuwulira kyange nze. Bw'oba tosobodde kubeera na mwagalwawo oyo gwe wali naye ng'embeera si nnungi, mbadde nkusaba relationship wakyose n'ogiwummulamukko, si mububi. Nga toyagala kukola nsobi relationship wakyose n'ogiwummulamukko, gano mazima. Bw'ogiwummulamukko ofuna obudde obulowooza ku bizibu ebyakujja eka. Bw'ogiwummulamukko ofuna obudde obulowooza ku bizibu ebyali oyitamu ebyakuleetera ofuna passport ogende ku kyeyo. Bw'ofuna obudde ogenda kutandika okulaba nti ssente ezo ntono, olina zikwata obulungi. Ogenda kufuna obudde obulaba nti nga omulimu guno gunsingira wali we nnali, nina osooka okwetegeka obulungi nga sinnaba kudda mu relationship, oba nga sinnaba kutandika bintu bya mukwano. Mbagange siri kansala, mbabulira byange bye mpulira. Abantu abasinga tukola ensobi. Ovudde Uganda, olina abaana, otuuse ku kyeyo, oyawukanye n'omuntu wo, oba kale wava Uganda ng'oyawukanye n'omuntu wo ng'olina abaana, olina famire mu bufunze. Otuuse ku kyeyo gw'osanze ekyamujje kati ekyakujjayo bizibu bya famire, kati gwe bwamusanga olowooza nti ate ye ali bulungi okusinga ku ggwe, oba olowooza nti ye agenda kujja mu buzibu bw'olimu, kumbe naye kyaliko naawe ky'oliko. Ayagala gula poloti, sente zikyabuze. Bw'afuna ggwe alaba nga ggwe agenda omuyambako okugula poloti. Ayagala kuzimba nnyumba, sente zikyabuze. Bw'afuna ggwe alaba nga ggwe agenda okumuyambako okuzimba ennyumba. Singa osigala ku muntu ogwo wali naye, oba okulemerako n'ogamba nedda kambiveeko, bwe nnaaba ntuusiza obudde obutuufu nja kudda mu relationship. Ojja kulaba enjawulo ya vidiyo eno, oba gwe abadde ayagala okunyiigira, ojja kulaba ki ekigenda okujjira mu maaso awo kugamba okonsentrate nze ku byakujja eka. Relationship ziwunziza abantu bangi. Osinga n'oli ng'alina stress lwa mukwano mupya naye ng'ate omukwano gwe gwamujja e Uganda. Osiŋŋana oli ng'ensobi z'akoze mu myaka 3-5 za mwagalwa gwe yafuna oyo ku kyeyo. Ng'ensobi z'alimu essaawa zino za laavu gy'alimu za mwagalwa gwe yafuna ku kyeyo. Naye ng'ate singa ali yatuula wansi n'agamba kangumiikirizeemukko ebbanga lingenda okugumiikiriza, nja genda eka, nja kutereera oba nja funa omuntu lwe naasanga oba gwe nina ataliiwo, kimuyambako okutegeera, kimuyambako kwegamba kwe refreshinga, kimuyambako okulaba ensobi. Bantu mwa bali ku kyeyo bannange, oli agenda nakugamba nti zenyiza kubeerawo ntya nga sirina laavu, naye kambuuze, omwana ali mu kiyumba laavu oyagala yaki? Si mububi, temunyiigira. Bw'oba olina abaana be wazaala bali eka nga tokwatagana nabo, tolina connection n'abaana bo, wabula oli mukunoonya connection n'abantu balala, oza nakwesanga mulimu abaana abamu abawerera n'abaana ba boyfriend baabwe, mulimu abaana abawerera abaana ba boyfriend waabwe naye ng'ate be bazaala. Tewali connection yadde, nga tasobola na kwogera na yawuzanza abaana nabo bamusajja, nze kisajja kyantama. Naye singa obeera ng'okwata akasente akatiri n'okawaayo mu baana bo, akasigadde n'okakuŋŋaanya
okuwona ebizibu biwandibadde ogenda okugwamu ng'ogenze mu relationship eddako. Naye ate bw'ofuna omuntu wo ne mukwatagana bulungi nga muli ku kyeyo, ne mukwatagana bulungi, buli wamu osobola okufunawo omuntu ategeera, buli wamu osobola okufunawo omuntu atategeera. Bw'ofuna omuntu wo ne mukwatagana bulungi mu butuufu nga ddala y'oyo yennyininnyini, olabira ddala nti ebirowoozo bye bye birowoozo byo, sikugaana. Naye olaba ekintu nga tekibalansinga. Ebintu bya relationship si byangu byakuwabula bantu, naye ate kino nkugambye njogera kyange nga nze. Bw'olaba nga tekibalansinga, kireke. Sigala ku mulamwa gwakujja e Uganda. Akasente katini, bw'okagattamu ebintu ebirala tekagenda kuvaayo bulungi. Akasente katini, kkiriza, sente ntono. Osobola oziraba nti emitwalo 9. Naye ate munnange ekyenda ekyo kisobola okukyusa obulamu bwo, ate kisobola okwonoona obulamu bwo. Butazikwata bulungi. Wavaayo eka nga bigaanye. Kikwetaagisa okudda eka nga ne bw'oba ogambye nti kale ngenda kuwasa naye ng'olina omulimu. Naye bw'oba ogambye nti kale ngenda kugenda mu relationship njagala kufuna mukazi mulala ng'olina w'osula. Osobola okuba nga tozimbye naye ng'ate olina omulimu ogugenda okuvaamu ssente ezigenda okusobola okupangisa oba okulabirira omwana w'abendi. Osobola okugamba nti munnange sisagala kuddayo mu bufumbo nga sikoze bizinensi, nga bizinensi ssente zange. Bino mutandika obirengera bannange. Naye onootuulira omuntu ng'ali mu competition ya relationship ku kyeyo. Kati gw'okompitinga naye. Gw'okompitinga n'otuulira abaana bali mu WhatsApp group eyo beevuma ebivumo. Abaana bali mu WhatsApp group eyo kwegamba beekola ebintu. Bateekamu ssente. Naye nga munnange gw'ateekamu ssente yava eka tawerera n'abaana. Kati sikugaana kubeera mu relationship ng'oli ku kyeyo. Naye ate lowoozaako ko. Embeera gy'olimu ng'oli e Uganda teri agenda gikujjirawo. Gwe kennyininnyini. Kino kiri ku sides bbiri. Twerabira nnyo. Gwe kasookya wagala n'omuntu ng'agamba hannange muwonye. Naye oyinza okuba ng'oyo gw'owonye ate nga gw'owali ekizibu. Ng'ate ye yakuwonye. Kati kunodda mu kusanyuka. Nodda mukuuza simanyi wali onsiraanya naye ng'ate munnange gwe wali omusiraanya. Nkugamba muganda wange oba mwannyinaze yonna gy'oli. Ogendagenda mu bufumbo. Oteeka okuwasa, oteeka okufumbirwa. Naye bw'oba ogendagenda, ka bizinesi okeetaaga. Bw'oba olina obusobozi, ng'olina obusobozi weeraba olina obusobozi. Ka ppoloti okeetaaga. Bw'oba olina obusobozi, ennyumba ogyetaaga. Togaana kuweerera baana bo lwakuba oli mu relationship mpya. Totuuka mu mbeera ya kugenda kutandika kugamba kulangira. Kola ky'osobola. Relationship empya lekerebe kujja ku mulamwa. Obeera ofuuse kisajjasajja oba ofuuse kikazikazi. Bw'ogenda mu bufumbo ne weerabira abaana bo. Kati bano b'oba ogenda okuzaala. Nze era neewunya. Abaagalana ababiri ne wabaayo omu asiriwaza munne ne weerabira abaana bo. Omusajja ne weerabira abaana olw'okuba ofunye omukazi omupya. Omukazi ne weerabira abaana bo lwakuba mbu simanyi omusajja yakunyiiza, omusajja yawasa. Naye ng'abaana guli musaayi gwe gwe wabasindika, obulumi gwe wabuyitamu. Eno embeera osobola obeerabira naye akasente k'okola ku kyeyo. Onooba tonna bagenda mu bufumbo obulala byonna by'okola by'abaana abo bwe weerabidde. Kati okola kyabwerere. Nze omusajja mukujjukiza obuvunaanyizibwa bubwo okulabirira abaana bo bye wazaala. Leka kugenda mu relationship mpya ate weerabire abaana bye wazaala nga weekwasa obusongasonga obutaliimu. Tulongooseemukko. Weeraba.